Wano akuba ennanga aliwa? Ono yimirira. Gwani? Siwulidde. Gwe Lubega? Eyo ye Lubega. Omukyala yani? Yenna matovu. Ah, bakubyeyo akagalo kamu wali. Teyakola nsobi. Mulina abaana bameka? Balina abaana bana. Kati waliga nti tayinza kuwasa mwannyina n'azaala. Balina bana. Osobola okuwasa omuntu eyeddira omuziro gwo. Naye ku myaka gyo era nga we waalisirise waalivuddeko ki? Ezo ze zimu ku nsonga eziruma abalokole. Gwe kyogamba nti omulokole mu bimu ku bizibu bye butawasa wa kika kye oba butafumbirwa wa kika kye. Kinkwasa n'ennaku okuba nga nzize okwanikula ku nsonga ng'eno naye ng'ate nnina kubanga omusajja omukulu gwe twalirowoozezza nti alina amagezi agamanya lwaki Abaganda tebeewasa ate y'ayogedde atyo. Senga kibadde kyogeddwa mwana muto omuvubuka n'alirowoozezza nti oba ono akyalaakinga okumanya yeetaaga okumanyisibwa. Naye nkakasa wadde oli mulokole oli mukulu ekimala okumanya ensonga lwaki Abaganda tebakkiriza kuwasaŋŋana mu bika. Kyova olaba abaana bammwe be basinga mu mize gy'ebisiyaga. Abaana abava mu maka agaladde agalimu ku mpiiya, sitegeeza agava mu ddiini gy'osoma oba gy'okkiririzaamu, naye abaana abava mu maka ageeyinza ate mwana wattu be basinga okwettanira omuze guno ogw'ebisiyaga lwa nsonga baakuzibwa balina bye batatya. Byonna ebitiibwa ebyalisookeddeko baakula bo tebabitya. Kati anaagenda okutuuka ku kyali mutiisizza ekinene ng'ayisa mukka mu kisero kubanga yakola dda purakitiisi. Omuganda bw'akugamba nti tokkirizibwa kuwasa wa kika kyo, mbuulira, olikkirizibwa kuwasa wa kikula kyo? Ow'enjovu ataakukkiriza kuwasa wa njovu, anaakukkiriza okuwasa musajja munno? Anaakukkiriza okufumbirwa muwala munno? Na bwe kityo nze nandirowoozezza nti ekyo ekitali muziziko gutwala bantu mu bwakabaka bwa Katonda. Tokifuulanga discussion ku kadaala lwa nsonga siwaliiyo ggulu gwe lyaggalirayo nti yagaanye okuwasa ow'ekika kye, ate era siwaliiyo ggulu gwe lyaggulirawo lwa kuwasa wa kika kye. Mu kyo ki kye ntegeeza? Obulokole ne buba bukukkirizanga okuwasa ow'ekika kyo, naye ng'ate community mw'oli kyesittaza, kyokka ng'ate ne bw'okireka eggulu terikuggalirayo. Kireke. Mu Busiraamu waliwo kye tuyita sunna, omulimu omulungi gw'okoze nga gubadde tegukkakatibwako, naye nga bw'ogukola kivaamu omukisa, kyokka nga ne bw'oba togukoze tewali buzibu. Kakati mbuuza, waliwo sunna yonna mu ddiini yammwe ey'ekirokole oba mu nsinza yammwe ey'ekirokole gy'ofuna ng'owasizza ow'ekika kyo? Oba waliwo ezzambi lyonna ly'obeera okoze mu ddiini yo ey'ekirokole gy'okkiririzaamu olw'obutawasa wa kika kyo? Kitegeeza bwe gutabeera muziziko guyingiza bantu mu bwakabaka bwa Katonda, va ku nnono za banno. Balina ensonga zaabwe lwaki baakikola batyo. Kubanga singa abadde mwana muto yalyetaaze okusomesebwa, naye oli mukulu ekimala okumanya ensonga lwaki Abaganda bakola bati, kyokka ng'ate tekinyuma. Nze okujja okweteteggulira abantu lwaki omwana wa Buganda yenna talina kuwasa wa kika kye. Gw'olowooza lwaki kyasigala nga kikusike? Era ggwe lwaki oyagala okukituvumbuza tujje tukunnyonnyole lwaki omuntu talina kuwasa wa kika kye? Abamu balina enjogera oluusi egamba, wali olabyeko embwa erinnyira ente? Oba wali olabyeko embuzi erinnyira embwa? Kakati okutegeerako tukupimire ku kwambuzi oba kwambwa nti ebika byaffe byo byezaalamu, then ffe lwaki tetukkirizibwa kwezaalamu? Enjovu gy'olaba si kyekika kyange, ogwo muziro. Ŋambye enjovu gy'olaba si kyekika kyange, wabula muziro. Omuziro kitegeeza akabonero k'ekika kyo, meaning nze yeekolera itongwa sijja kugamba enjovu ng'ezaala mu njovu, lwaki nze sizaala mu wanjovu? Nedda, eri simba etegeeza ffe nga kampani z'ennyonyi bwe ziba na abbreviation form. Kama aswali Kenya nsi erina kampani y'ennyonyi eya Kenya, naye mu kugisaawo ne bagiyita Kechu. Eyo Kechu gy'olaba mu bwengula si ye Kenya, okitegedde? Era eyo enjovu gy'olaba mu nsiko si kyekika, wabula kabonero ka kika, nga baasi bwetali NRM, nga ambuleera bwetali NUP, ng'ekigalo kino bwe kitali UPC. Just obwo buba bubonero bwa bibiina. Kakati n'ebisolo bubonero bwa bika, naye ate si byebika. Kakati bw'olaba enjovu erinnyira enjovu, tekikuwa omwagaanya naawe okulinnyira mwannyoko, kubanga enjovu yalinnyidde ki? Enjovu. Waliwo kye tuyita okwesittala mu community. Teweesittaza banno mu community yaabwe. Ekyo kye baagaana nga tekiremesa bantu kugenda mu bwakabaka bwa Katonda, kireke balina ensonga lwaki bakikola batyo. Lwa nsonga nkakasa eddiini gy'osoma ekukkiriza okuttira embizzi okumpi n'omuzikiti, kuteekawo bbuca, tolina tteeka lyoba omenye, era tolina musango gw'oba ogenda kuggulwako. Ne mugensi tewali tteeka lyoba omenye okuteeka bbuca okumpi n'omuzikiti, naye oba olaba kikujaamu gw'oba owulira osaanidde okukikola, gw'oba olaba nga kyekijja mu myaka gyo, oba gwe owulira toswala kusembereza banno kye batalya, wadde ng'amateeka ga Bayibuli n'agensi gakukkiriza. Ekyo ekikulemesa okuteeka okumpi bbuca y'embizzi n'omuzikiti, njagala kikulemese okwagala ow'ekika kyo, lwa nsonga Omuganda bwe yagamba nga totunga kiro ogenda kuziba amaaso, yabanga akwewaza kwefumita. Tolingiza munno maama we agenda kuzaala ttimba, yalinga akwewaza kweyigiriza mpisa envi ate ezifaamu oba ezizaala oba ssedduvuto. Bw'otuula wansi w'enkoto oba emabega w'enkoto ogenda kusanga omusezi, yabanga akwewazisa kusumaagirira nkoto obudde obw'ekiro, ebijanjaalo biba bigenda kukwokya oba omuliro guba gugenda kukuyiikira. Towasanga wa kika kyo, kitegeeza okyayinza okwagaliramu omwana wa kitaawo. Y'ensonga lwaki ffe Abaganda bwe tuba tukwana tukulembeza nnyo amannya g'ebika byaffe, kubanga kiyinza ate okubeera eky'obuswavu ennyo olunaku lwe ŋŋenda okukulaga taata wange ate naawe ye taata wo, oba olunaku lw'ogenda okuntwala ewammwe ate oluusi kyekika kyange. Abasajja b'edda baalinga batambuze, kubanga baalinga basuubuzi, era abaana bangi abaakulira mu bika ebitali byabwe. Kuba akafaananyi Serwadda n'oba Serwaddaabo, oli awo otudde, muwala we agenda kukuleetera musajja nga yoyo gwe wazaala mu myaka gye egy'ekivubuka nga mutabani wo. Kiyinza okuba ekke bwe baba nga babadde tebannagenda wala, naye ng'oluusi muwala we bagenze omumunona ewaka ng'ate yavudde eri ku bufumbo nga yazze ate n'abaana babiri oba omu ku mukolo gwe ogw'okumunona mu butongole. Ekyo tukiyita tutya mu bulokole bwo? Abaana okwewasa oba okwezaalamu, kyokka ng'ate enjovu yali emu. Buli w'osanga omulangira aba muganda wa Kabaka Ssaabasajja, era aba alina we yayawukanira ku ŋŋoma. Kakati oluusi bino ebika bisaasaana busaasaanya. Enjovu yatandika eri emu, taata gundi n'afuna obutakkaanya nengenzi eno, naawe ne wavaawo ekiwayo ekyekutulamu, naawe ne wavaayo ekiwayo ekyokutulamu, okukakkana ng'enjovu esaasaanidde Obuganda bwonna oba Uganda yonna. Naye nga yali etya? Yali emu. Kyokka ng'ate waliwo endwadde ez'ensikirano eziva mu bika, nga mu zo mulimu sikiraazi bwe zimuyita sikoseerusi. Kakati ebiseera ebisinga omwana buli lw'abeera n'emisaayi ebiri kitegeeza alina abasirikale ab'ebukojja n'abeewaabwe. Kakati mbuulira, omwana ow'omusaayi ogumu gy'anaasobola okulwanagana n'endwadde ensikire ng'ate abasirikale bonna b'alina mu mubiri gwe oba mu musaayi gwe baaludda lumu? Siwali waŋŋonga atali maama wange. Ne bwe musanga e London mubuuza nneemenyeeko, kuba aba yava awo wennyini. Ono ne maama wange baasibuka mu jjajjaabwe ogu okuva emabega. Kakati mwami Sserwadda, ng'oggyeeko mmwe abeetuume, naye bw'osanganga Nassolo aba mwannyoko, bw'osanganga Nalwadda aba mwannyoko. Mulekere awo okutabiikirizanga amayisa gammwe mu mpisa zaffe. Fe Abaganda from day one twali civilized, n'omuzungu yajja buli kye yaleeta yakitusanga nakyo, yamodifyinga kimodifyinge. Omuganda tagoba ndegeya waka, wabula atema muti kwe zireekaanira okuggyawo amawemukirano aga buli kika. Kye twava twagamba temwewasaŋŋana, kubanga kiyinza okutuuka ng'oyo gw'owasizza Nalwadda mwana wa taatawo mutadda ku kitaawo, si nakindi nga mwana wa kitaawo ddala ddala. Wulira ate oli omujiga bw'agambye mbu abalokole tebenda. Serwadde, abantu abamu tuyingidde obulokole bukulu, ate era amaanyi ga Katonda gooleka amaanyi ga Sitaani. Golowooza bameka abayimbiridde Sitaani ne bafa ne bamulekawo nga ye akyaliwo? Meaning buli ewali Katonda kitegeeza waliwo Sitaani. Awo woolaba ettaala kitegeeza bw'ogijjako wabeerawo ekizikiza. Buli woolaba Katonda, Sitaani akola ki? Abaawo. Kitegeeza ne mu kkanisa okyasobola okusangamu obwenzi. Omuyimbi bwe yagambira nti abaweereza batandika bulungi, enkomerero n'ebambi nnyo, oli ne yeegayirira nti naye Mukama gwe yatandika mu nsi omulimu omulungi, mpanirira mmalirize bulungi. Meaning okulokoka obulokozi tekimala okukugobako Sitaani. Okunywera n'okwegayirira Mukama buli budde akugobeko Sitaani nakyo kikulu, kubanga n'oluusi Sitaani ajja mu ngeri ey'okugezesa okupima obukkiriza. Oyo amubuuse kye kimufuula omunokola omunywevu, kyokka oyo alemeddwa okumubuuka aba akyalinawo omukisa ogw'okwenenya. Era si nti Katonda aba amukyayi completely. Weenenye era omusuubize tolikiddamu. Kitegeeza mu kyaki mukyasobola okubaamu obwenzi, oba naawe omulokole okyayinza okuva ku mukazi wo n'ogenda osoolobamu. Kyokka ekisinga okuba ekyennaku, abamu mulokose mukuze nga mwakolaakola dda ebintu ntu eyo mu buvubuka. Serwadde atudde, muwala waaleeta musajja, naye ng'omusajja gwaleese ate mwana wa muganda we. Junju, Kiweewa, Musanje, Walugembe. Oba olaba kinyuma, kikusanyusa, osobola okyebeera. Then ate Omuganda ajja atya okubeera omusiru, okubanga ye ebyo ebintu byonna yabitwewaza nga tebinnatuukana ku mutendera gusemba, yabitugaanira ku mutendera gusooka, nga n'omwana omuto eyakava ku mabeere amanyi obukulu bw'ekika, era ng'omwana omuto akimanyi tebawasa wa kika kyo, nga ggwe omusajja omukulu gwe nnaalirowoozezza nti omanyi n'ensonga lwaki, nga ggwe ali awo aboloba otattaboya mu bizibu ebiruma abalokole n'ekyo mwekiri, mu biziza ekkanisa emabega n'ekyo mwekiri, oba kikomeko bw'awasa Nassozi nkeera ekkanisa ng'eyimirirawo, bizimbe nga bimeruka. Bantu bangi abavudde mu Busiraamu ne balokoka, naye era embizi oluusi ekola ki? Egaana. Era abamu abagirya nga bavudde mu Busiraamu ne bakoka ne bagirya nga ate baakula tebagirya, naye baligenda eyo bali abantu bajja girya. Ki kyentegeeza? Obulokole tebukuggyaamu ennono gye wakula ekukuuma okwewala okuzaala abaana abalina endwadde nga Nalubiri, okwewala okukola amawemukirano onaatunulawa nga wazaala mwana wa taatawo omuto oba owa taatawo. Fe Abaganda ebika ebyo mwe twakuŋŋaanyizanga Obuganda obutuufu, era byamakulu nnyo. Kyova olaba Obote ate amanya Buganda ntuufu, Buganda yamulema osaanyaawo n'asaanyaawo Mmengo, kubanga Buganda entuufu yali mu bika. Kyova olaba ne Museveni atandikidde mu bakulu ba bika. Bidobonkanye, bw'otta abakulu bw'oteekawo obwana obuto, bw'otta abakulu bw'oteekawo obwana obuto. Bw'obayita abakulu b'ebika mujje mu nsisinkane, baweeyo ku ssente mugule ettaka mu Buganda. Abamu bw'obakuba amasasi, abalala bw'obajeeguula. Eyo gwe muli omutima gwa Buganda entuufu. Omuntu asaanyawo Buganda aba asaanyizzaawo Buganda entuufu. Leka kuddira jjinni lyo ojje olisimbe mu Buganda yaffe entuufu. Tolina kyofiirwa bw'otawasa wa kika kyo, kyokka era tolina kye weeyongerako ng'owasizza ow'ekika kyo, okujja nga nti naawe oli mbuzi. Anti mu kusooka mulaze nti ze embuzi nga zeezaalamu, okujja ng'ondaga nti amagezi mugafaananya n'embuzi. Ojja kwesanga eddiini yennyini gy'oyogera kate kukkiriza okwagala omwana wa taata w'omuto. Ekyo bw'oba olaba kiba kisussa, wakiri ogendako mu by'ebika by'ewalala, naye kino kibeera kisusse. Ekyo akakakuwadde ak'obuntu noga kino kibeera kisusse, kwe kumanya omugaso gwa community, gumanyire ddala, kubanga gw'oemphasizinga kimu, nzikirizibwa okuwasa ow'ekika kyange oba ow'omuziro gwange, naye ate oyinza okuba okkirizibwa n'okuwasa omwana wa mutoowo oba okkirizibwa n'okuwasa omwana wa mukulu wo, oba abaana bammwe basobola okwewasaŋŋana, naye ako akabalaga nti kiba kisusse kabalagire ddala nti ne kiri kibeera kikyamu, kibeera tekiwooma. Otherwise eyo ensi ekutuma ogenda oyagala ow'ekika kyo, ekutumire ddala ku baana bo olinnyira abo, bo si ba kika kyo. Ekutumire ddala ku baana bo olinnyira abo, wasa kwabo, obagamba abaana bo beewase. Muweeko we musanze ekitiibwa community y'abannammwe, mugiwe ekitiibwa nti liyinza okuba ddembe lyo okuwuliriza myuziki wo ng'aleekaana, naye ne woosanze basaala, ne woosanze basinza omutonzi, bali bali mu kuyita Katonda waabwe. Baba bali mu kutendereza nawe owogganizeewo. Kitegeeza si buli ekikkirizibwa nti kikkirizibwa. Ebimu bikkirizibwa, but the question is ewa. Kyo nno nakyo kikulu. Ebimu bikkirizibwa, but the question is ewa. Nze nno naalisabye nga ggwe omusajja eyalerebwa Buganda, nga ggwe omusajja eyakuzibwa Buganda, nga ggwe omusajja agaggawalidde e Buganda, nga ggwe omusajja akongojja erinnya eddene Sserwadda erya Buganda. Bino ebigambo bimenyewo, tebyetaagisa, tebirina kye bigatta ku bulokozi, tebiyamba kugenda mu ggulu, ate era tebiyinza kukulemesa butagenda mu ggulu. Ntomuwasizza, tolina kyovaako, then era oddemu weefumiitiriza. Ate nkakasa okimanyi lwaki Abaganda sitwawasaŋŋananga mu bika, twasibirayo ebintu bingi. Era y'ensonga lwaki Omuzungu yeegomba obugunjufu bwaffe nga yaakajja, kubanga n'eddiini eno gye mulina ffe twagirina nga tuyita mu maanyi g'ebika. Kitegedde? Naye ggwe okukwata abantu, simanya nze gundi nawasa gundi ng'amannya ga bika ge gamu, era tuzadde abaana babiri, y'ensonga lwaki famire eyo yeefuga eggwanga lino. Oyo gw'obuuzizza mubuuze ne ku bizibu by'asanga kuba bingi. Kale mpa ku juyisi eyava mu bo okwewasa, kubanga twaligaye bazadde abaana beewasa. Nze sirina eyabazaala mu njovu, nze eyabazaala mu nnyonyi oba mu ndiga, abange si baana. Abange bo si baana. Kyekyo kyofunye ekyenjawulo ennyo mu kuwasa ow'ekika kyo kyozza okuweera obujulizi. Ate abalokole ennaku ze mwana attu mugenda muwutta abamu. Kati n'ekyo kyakuweera bujulizi? Obusiru obugwenyufu obuwedde emirimu nabwo bujje tubukubire engalo era tugambe nti aleluuya akola era awonya. Oluusi ne muwaayiriza omutonzi akola era awonya. Yenze Namubiru, nazaala mu Nsuubuga. Abaana baffe tebalina kika, tebalina bukojja, ekika kyabwe era bwe bukojja bwabwe. Mukikubireko engalo eza achievement kyeyo gy'oba okubira engalo, gy'oba ojaguliza. Kuba nange eyazaala mu nnyonyi oba mu ndiga era nnina n'abange baana. Ebyo ebyana ebikula nga bisiyazi kubanga birimu omusaayi omubi. Ebyo ebyana byammwe ebikula nga bibbi, ebyo ebyana ebikula eno kyali kyana ky'abagagga ne biyiika endusu bizonto. Omwana yali mulamu bulungi naye situmanyi yatandika mpola okwegira okwegira kubanga mwakolobera. Mulekere awo okukolobera, mujjeewo amawemukirano. Situli mu lutalo nti abakazi bakekwa, kubanga waliwo ennono lwe zirina omumenyebwa, kubanga ennyumba ya nnyazaalawo bw'eba ekutta omuliro nga gw'olina okutaasa tewaba buko. Kati mmwe embeera ki ebatuusizza ku kino nti abakazi babbula oba abaami babbula? Abaana baakubula mu bakazi abalala nga ggwe wabajjamu ba kika kyo, oba kigattako ki? Ne mwenyumirizanga mu bintu eby'ekisiru, ebintu eby'ekijegga, ne mulowooza ng'embwa. Waliwo omwana omu, kale ye yali muto ng'akyetaaga okubuulirirwa ensonga lwaki tetukola ffe tuti, kuba ye yali muto. Walaba aleka embuzi erinnyira ente. Kale ye yali muto, naye naawe omusajja omukulu obwongo bwo tubupimire ku bwa mbuzi oba bwa nte. Abaana bammwe kyovula abasiyazi, sigambye nti ababo basiyazi, naye abava mu maka agalinga agago, sigamba ag'ekirokole, wabula agalimu ku mpiiya, kubanga baakula balina bye batatya. Buli obutatyabo lwe bukubuusa okutya okusooka, n'obwokubiri bujja kukububuusa. So nga ate ye Omuganda agga nti kivve okuwasa ow'ekika kyo, automatically n'ebisiyaga kiba kivve, kubanga ow'ekika kyo muba omuntu omu, muba ekikula kimu, muba omusaayi gumu, meaning ne musajja munno muba omusaayi gumu, era awasa ow'ekika kye n'ebisiyaga asobola obbirya. Nkiddamu, omuntu eyeegadanga ku w'ekika kye asobola okusiyaga. Aye mugeako nkola ki wekiri sikiraba.